Assalamu alaikum baganda ba faba islam lunaku lwa kutano kitegeza zeba juma prayers mukulike yo nyonyonyonyo abasobodo funa wakade ne mugenda ne musinza ku mutonzi mukulikire yo dala kakati banaye sincerely speaking tubere bantu bakulu era tubere bantu abagali gwanga lya fake dala ekikolo ekyakoleddwa ejjaba baka ba parliament kyabadde kyetaagisa era parliament yeggwanga kati erina kubaganyizaamu birowoozo bya buntu biri person wakati w'ababaka n'ababaka ku mbeera gye tulimu z'ensonga ezirina okubeera mu parliament ababaka bitaano n'omusobyo betuwa sente y'omusulo miliyoni ana buli mwezi nga buli lutuula bafuna refreshments ne allowances olunaku lw'ejjo ne bamala sensation yonna nga bali mu kudiscussinga personal issues wakati wa honorable zake Francis Butebi ne kinyamatama omubaka weera akayi ensonga ezitaali ezitaabeerawo na mu parliament ensonga ezaali wagweru wa parliament ensonga ezaali mu constituency y'omu. What are you talking about? Ongambo otyanti on zake Butebi iyayima mu constituency ya kinyamatama eyera akayi n'abaako bye yamukasukira n'amugamba ate kinyamatama n'avaayo ensonga ezo n'azireeta ku fulo ya paliyamenti n'aziwa deputy speaker n'aziteeka ku order paper nezireetebwa ku fulo ya paliyamenti. Chembuza chichino wansi wechibanga zake Butebi yakakanya kinyamatama eri abalonzebe yamulengeza namuyisaamu amaaso ng'omukyala nzembuuza kinyamatama yali tasobola kugenda ku CPS yerakai naggulawo case file police case kizigulawo omusango oba ogwa defamation oba ogw'okunengeza ogw'okunti obuula nga gunkolebwako mubaka munnange kakati CID naggulawo fayiro onalebwa zaake n'aweebwa ekiwandiiko ekimuyita okwennyonnyolako we balemererwa okukkaanyiza ku poliisi then poliisi ne basindika mu kkooti kakati tubuuza zino ensonga zaali zeetaagisibwa okujja ku fulo ya paliyamenti mu malulu naku lunamba mwenna ne mutuyanira omwo ne mutwala ssente y'omuyi w'omusolo mubuuza we tuli basiru ky'ogamba ensonga tewabaddewo obutakkanya wakati w'ababaka n'ababaka lwaki kasasiro ono nonsense asinze kulabikira ku mulembe gw'otayibwa ne Anita Among'o ku Kadaga tewaalingawo nkayana tewaalingawo kusowagana wakati w'ababaka twaziraba emirundi emeka ku fulo ya paliyamenti y'omubaka wa paliyamenti yakuba omusirikale w'oku paliyamenti ezo zajja ku fulo ya paliyamenti oba zaamalibwa weru wa paliyamenti kandi n'ensonga ezirina okugenda mu kkooti muzireeta ku fulo ya paliyamenti bano bantu kikaaki bano abali mu paliyamenti munda bantu kikaaki bano be mulonda niira omusango gw'okumawo eri ffe bannansi bwe bajja ne bakuwaayo 2000 ezakasabbuuni ne bakuwaayo ekyebiri ne bakuwaayo kakiro ka sukaali ng'olwo oteekayo abawumba tuutu ng'oteekayo ebimongolwa nga biyingira seteesereza oyo nga biryoka bibeera omu byeweeta bweweeti biweeweeta basajja nkoona anti nga bwolaba obutambi obwo kibeerawo kiweeweeta nkoona z'aba MP basajja buseegu bwe bujjudde mu paliyamenti eyo nowanda nsonga za buseegu ze baleeta ku fulo ya paliyamenti niwe tuka ekiseera ekyamakulu ensonga ezirimu amakulu katutudde ku mukyala kinyamatama ky'ogamba gwe ku ssomero we bakubanga we mwabeeranga ku ssomero ne mukubagana ne bagizi banno waddangayo waka n'oloopa waka oba wagendanga wa disciplinary prefect n'ayita disciplinary committee ne batuuza abayizi ne batandika okubanenya doosi n'amaliriza ensonga zino wabanga ku ssomero n'ogende waka n'oloopa omuzadde ajagunjule muyizi munno kati nze mbuuzi omuntu alinamu ku magezi era omuntu asomyeko
zine nsongo laba zade zina kwa kufula ya pali ya mitingo lwalero tulina abana b'abantu ababuzibu abo ba John Bosco kibalama bagenda mu myaka ena tebalabikako baddamulira bagenda mu myaka esatu tebalabikako abana bangi bakyawambibwa balina abakyala balina abaana baabwe tukiwuliriza bonna tebalina we balabikibwako. Olwaleero gundi Prime Minister Robin Nabbanja avaya agamba mu John Bosco kibalama bamulina akakiko k'eddembe akakuliwa mukyala wangadya mukyala wangadya avaya agamba nja fete tubalina era kati ne case file tujigaddewo ab'ebitongole ebyokwerinda beewakana kati zino ensonga ze muyina okuteeka ku mmeeza zizina okuba ku floor ya Parliament. Which in Yamatamo wasn't any attack, any injustice on a fellow woman is injustice to all women. To Kubuza, how many times have you come out to condemn the brutalness being done to fellow women? Moreover, member of parliament. Wano tuwaya katula vya bachala banji nga bako hati kwa mumbere mbi. Haba munga vayo kwe karakasa waka wapale mbi vayo kwe karakasa. Kubana Uganda wata la wikakaa bawa ambibwa. Wano tuwala baba kansala haba kwa hati duobu hii. Wano tuwala baba kaba NUP haba chala waliba tegese independence celebration zi. Bako hati wawine baba gana notege kawali ono mchala wekarangala ya togebwa. Na isi wamu hii. Yena na aswazi wa. Nkate tuwa balabanga muvayo mkube mmeza. Duacho uwa alero mkube mmeza. Chogambe dembeli na kuwali haba chala haba NRA mboka. Ngata tunakula wango imi nide kufuro ya pali ya metogambo mwano Olivia Rutaya. Asibitwe miyake sato. Taina musango. Yali ya wagira His Excellency Chagulani Center Robert. Olivia Rutaya nalari na abana. Miyake sato alikufundi la ruzida. Ngata tunakula wango vayo kuba meza. Uwoza antipati wago dembe liyaba chala. Chiko lache chisingo kutio wole dembe liyaba chala. Umichalo muji yake dembe liyobutalaba kumuami we. Yobutalaba kumuana we. Abachala babo bali mukukaba maziga tebala bakubami babwe tebala bakubana babwe baba twala lwabya bufuzi zake yanjogeddeko. This is our parliament. Zake simwagala mu parliament ya fe yani which house zake tumwagala mu house yo which house oyine chapa chawo agoma kago mwagala kutumanyira ngoli ya gamba we have the support of the maje mwagala kutumanyira. Budi chimu institution mwagala kujifula yamwe makaga munada tugamba ne state house makaga mu ngoli omulala watu gamba anti mai ame majegange mwi chinyamatama ne banuwe mwi na indowoze yo ndi wanokotegeza banna Uganda kano kabonera ke kunala akakulaga ndeche kiyumba tetuchalina mu bantu bategevunga Museveni achafuga omutulina mu banyaguluzi nabikorwa bya kukaba kwepicha busegu bwebuli mu nyumba eyo bwebuli mu parliament eyo wano tewali nsonga tulina abaana ababuzibwawo ekiwamba bantu kikyaliwo mu ggwanga bannamawuli bakubibwa emiggo naddala abakyala ekinyamatama vaya emirundi emeka naatekawo embeera nkiddamu zine ensonga zaalina kugwera ku district yera kai okusuka wenyu nezigenda mu koti zade tezeta gisawa ku floor ya parliament mu bantu abalina amagezi abalinensa era tayebwa wasudde nnyo chogamba ku mulembe gwa Kadaga tewali nga wonka nkayana butategeragana wakati wabakana wabaka walabe ensongeze emirundi emekanga ziri ku floor ya parliament tebazimaliriza nga wabwe atenga bali munda mu parliament mwe sobelezako. Rwachi gwe batuziza mu bine byekisirusiru. Rwachi asisi tewabireke dani tamongo. Na mauli ne gafuruma nti abaka munnaye batudde oliba musinisine mu disciplinary committee house etudde sensation etudde lunaku lulamba discussing zake yalengeza yakakanya kinyamatama. Nonsense. We wawe parliament teri mu mulamwa naye ate muleke kukakanya parliament yo sete selezo wagwango yo.